Tito Okero, a former player for Zana Mixti, yaliko Musambi Mubul, yaliko Musambi Musazali Kochi, Musambi Watimia Vipers, yagendo kubo mpira, Musambi ono, katulabe wano, bayi nzomu kubo mpira, but against wano! Musiro, 1-0, Buganda, 0! Acholi emu, Musambi ono, Okero Tito baba abakulyo mupira nga guvuganga emundu eya Tito Okero Lutwa eyaliko mukulembeze wa Uganda nga jja kumukulembeze mu kinara mu etano.